njagala ojjukire nti amaanyi g'abantu ge gaakuleeta era amaanyi g'abantu gasobola okukeera ku makya nga gakufudde nga Kenzo oba Palaso oba Bebekulu oba ani. Alien Skin nakugambye nti bw'omala enkwakyo festival toddamu kukola kivulu kirala, togenda Dubai tokola ki. Naye bw'akomyewo Alien Skin, olina video gye wakoze oba live gye wakoze ng'oli ku TikTok. Kakati Alien Skin muto wange, mbadde nkusaba ebintu by'obufuzi tobiyingiramu. Kuba ndongoyo teweeyogeza ku Museveni, naye osobola okwogera ku Bobi Wine. Toyogera ku Museveni, naye osobola okwogera ku Bobi Wine. Ng'enjogera gy'oyogera ku Bobi Wine ya magezi. Alien Skin is too late, is too early. Ne Alien Skin wano jukira buno tubuterese era wenkajje bagambye nti kino kirekawo abawagizi. Alien Skin ensenene tegenda na nzige, tuyinza okukeera ku makya ffe ng'enkwakyeyo tugikubye. Tugenda kukusonyiwa mu bino ebigambo bye wayogedde, naye please, this is a warning. Lekeraawo okweyogeza ku bintu bya politics. Toyingiza politics mu music wo, kubanga ffe twakoowa, ffe twasala leero, ffe tukoowu, tuli bakoowu. Okiwuli Alien Skin? Ffe twakoowa, toddamu kweyogeza ku Museveni, simanya biki, toddamu, ffe twakoowa.